This is a drama program. Kazungirize. Thank you.
This is a drama program. Kazungirize. Ebintu ate bizibu munnanga nti gye tubeera tuzungira eyo nga tuli mu field olina okufuka komando. Omukyalo oyo yanyiiza nnyo nti ate yatuuka ekiseera ng'ali mu kumanyira Aisha naye nange munnange sigenda. Ndowooza mulabyeko akatonoto akuke mulabyeko kasammambiro naye olwo abantu abaali wali ku sene. Naye nga mikwano njagala bategeeza nti omwami nga yamulabye amazima yagafuna bulungi nnyo, omukyala yamwendako naye ng'amwenda ku ki ku mukwano gwe, wadde n'omwami ono yayenda ku ki ku mukyala wa mukwano gwe. So kyali tit for tat. Tukyagenda maaso n'okunoonyereza kwaffe, ekizungirizi kyaffe kikyagenda maaso n'okunoonyereza, kimanye ensibuko ya bino byonna era mwe mulindirire ssaawa yonna tubaleetera byaggweera wa muki ku programu eno yennyini gye muva okulaba ate. Naye nga mikwano sikoze nzeka olunaku olwaleero era nga siyinza okubasibula nga seebaziza ttiimu yange enganzi gye nkola nayo nga nja kutandikira ku mukulu ali ku kamera wenjogerera essaawa ya kakati, Musoke Abdul. Bangambye Musoke yawasa naye teyampita. Anyway, nkwebaza nnyo mukwano okubeera nti woli okubanga ekifaananyi ekyo oyambako Jackstia abantu babeere nga bafuna ekifaananyi ekirungi. Mpozi Regan Itale naye abeerayo nnyo ate Mark Well naye gyali nnyini ddala. Drake nawe nkwagala nnyo okutumiddeko nnyo. Mpozi producer program ebeerayo kusawanya ez'ekirubirwa Sunday wano ku ABS TV ye Umar Kakande akutuusaako omulamu n'omufu oyo ye kyakola ate kyanjawulo nnyo. Nagamba ekirabo kyo nkireeta ssaawa yonna yonna. Freedom City tugwereyo nga 26 November. King Swayes abadde mu control room, Jax Matia abaddewo ku editing a program eno ennungi. Mpozi Derek Mutesokola naye ate yanyambamuko mu ngeri emu oba endala. Aisha Nalija ge mannya gange, omwami Fred Setumba nkusomiddeko nnyo, lwaki nedda sibasiibula ate tusisinkane omulundi oguddako Sunday jja sawanya ez'ekiro wano ku mpewo za ABS TV. Temuvaawo, tuleeta programs nnyingi nnyo ezisomesa ezinyuma ate nebyala nkuyanja musule bulungi.